Where handcuff him? Handcuff him. Handcuff him. Why don't you respect authority? Handcuff that man. You put him on Tingo. Where is handcuff? Nga byetoololera ku Chief Magistrate ow'e Kapchorwa, His Worship Teke Lokeris Godfrey. Ono ku mitimbagano egy'enjawulo bakutte ebifaananyi ebiraga nti yasobola okusikayo basitoola mu kakyankalana akaliwo wakati we n'omwami omulala gwe bayita Lorika Matthew. Lorika Matthew yasobola okukubira poliisi n'ejja bunnambiro n'ekwata Chief Magistrate ono. Wetwogerera kati ali ku police bond, naye ng'ensonga ze zikyeyongerayo mu maaso. Naye ng'era ekifaananyi ate ekirala ekitaatusanyusizza ky'abapoliisi baffe ab'e Moroto okumala okumukakkanya n'okumuleeta ku poliisi awo awabaddewo ebikolwa eby'obukambwe eri omuntu ate gwe bamaze okukakkanya. Era ekitongole kino bulijjo kivaayo ne kivumirira ebikolwa eby'obukambwe nga bino, ne kikulembeza ebikolwa eby'obukugu. Ensonga zino ezaviiriddeko obusiiwuufu bw'empisa bugenda mu maaso okulaba nti poliisi abakoze ekikolwa ekyo bavunaanibwa.